Banange oba ogenda kikola otya ekyomukozi ate nawe batebeegoba akugamba ali mu ennaku enkulu zimaze omwezi mulamba nga ziwedde kyekimanyi oba kidde oba tekidda nze seeguye bakozi mukubireko sisobola ndi seeguye mukozi amanye nti mwagala nnyo bwana asusa olunaku lwe yaŋŋambye nga banfunira omulala naye waba omukozi omulungi tafunika bafunika bw'ajjanga mubi nga mugoba nga nnoonya omulala tebanfuga sente zange zezinfuga teteri kirala kinfuga sente zezinfuga omuwe sente atotekeko n'okwegayirira yamanyi oba ddadde oba tadda ng'alekayo owaayi natokosezza kajuyisi ninaawe ogw'empisa omwana n'amunkolerawo wansi akulabisizza ng'oli mu ffumbiro ofumba akaceeri nje buyiyi mu rice cooker bwe ntyo naye ng'ogamba otya sigamba mbeddeyo n'enkumiisinga naye nga kampitira okwo nze nno manyi toliyo nga wendi naku zino sibadde bize wadde akatono nga wendi bannaye nakino kinnaffe entuddo kikubirako nanti kyasembayo nga kinkaabira tojjukira ka vidiyo ke nakuweereza nga kinkaabira wakirikodingira mu motoka muvume mulage magezi gomba gwe mukubire kati omuvume kivume ebisajja bimanyira n'omusajja bw'omukambwa walyemu amanyi ono omukazi wange muvumi kati naye gwe byogonda munnaye olaga ennyenyenye empisa abasajja tebakyabyagala bannaye bebi wange Jane ndi munyiivu nnyo gy'oli ennaku zino tokyakwata amasimu gange sikyabitegeera wenkuba ne woosangako missed call tosobola kuddamu kuŋŋamba okomawo ku makya sikyabitegeera kati maze zizina ennaku 3 olumu tokomyewo sikyabitegeera at least woosangako message eno nyamba onziremu naye ebyokola walayi tebijja bebi ndi wano nkulindiridde mukwano laba obwaffa labo olwovumye bwate bavuma abasajja oba oweeweeta naggambye ogwo ogusajja guvuma okuddamu amagezi kugamba olinga gwe kivume kati mulanvumenti kivume kigambo sinika ebinnyo gusajja gwe olinga kino totegeera ngenda funa omusajja omulala okikangatiise kitye kivume tekinyige bunyi gwe kivume lwe kinaatya n'ebiri byokiweweeta kigenda kumanyiira gwe naye gwe jimu anjasamirako ebinnyo omwozungiza obupale ng'ogenda mu bakazi osula eyo mbwa gwe totegeera oli awo osinika businisi binnyo mpale zinywera miguwa oli eyo ozunza obukopi obutategeera obwasaamirivu oba wabaaki olabika totegeera kisiru gwe gasiya awo twayinzeeko nga kikaaba anti olwo ng'akiyisizza bubi oba kati kiri ku kikazi kyattu muganda waalikulade akula biki obufumbo bulimu akalungi pe tebulina amakulu ababawala balaba oba twala baganda baffe babafuga ati muganda wange sikyamufuna nga bwe nali mufuna kati olumu yeefulamu bizi ate alina kumba wano kati ekyo mba nino kirwanyisa nekitabaawo kankikubireko ndabe njagala kumanya oba kiri mu ssanyu kati kirudde okunkubira wiiki nnamba mba nina omumanya lwe basanyusa ne lwe banyiize kati bw'omanya lwe basanyusa okola eki mmanye solution halo ogamba otya mukwano ndi bulungi switi my sweet mura wanje oliwa ndi waka oli waka ne mwana gwo nkyaye mbeera eno mulabika muli mu ssanyu bwe butankubirako biwanvu ebya muganda wo ate ne bibeera ebiwanvu n'otankubira munenze mamanyi bw'osirika muli mu ssanyu maama naye olumu mba manyi kusumbuwa nkalubiriza mba manyi olumu oba bize neŋŋamba owaayi kambeereko ewaka mbeeraawo ne stress yange ate biwanvu bitya oba ojje eno ewaka obinnyonnyolemu tolina
bize? Siri bize. Era wali Nange era mbadde siri bize. Ndabeerabe oba nzijaawo. Jangu sikulaba gwe jangu nyinyonnyola enzoogo nagamba nze ngwesobolera. Nagamba oyo mwesobolera kyova nagamba buli lunaku ombuulire ng'ekiriwo. Gwe jangu. Kale kanzije. Kale baby. Ati kigenda kujja wano. Akijje nkigambe kinkolera emirimu. Ajja okoleki? Ankolera emirimu. Nze nina agasiimuula. Sinamaanyi. Njala ezange tezisiimuula. Mbadde mmanyi omuyise omanyi lwaki alina stress. Ajja ebitunnyonnyola n'okukola emirimu ankolereko zino enjala. Kwega ofune ebikusesa. Gooza nteekamu mmeeka mu zino enjala. Gooza niye taziina. Kibeerawo ne kisiiwuuka bwe kiba mu stress n'omusajja kigenda tuukaano nga n'enjala senseege gwe liina. Bwe kiba mu stress n'omusajja tekirina tekyefaako. Alinga yasoose okwagala. Alinga yasoose okwagala tamanyi Alinga ffe. yasookera ku brother. Tamanyi ffe twazirwana dde entalo. Oba bankyaye oba tebankyaye nkeera kusiiga njala zange. Ebintu akijja kikola emirimu. Tukirinze eno. Sweet Mola. Buli wakiwulira. Akola abula ogenda Masaka. Abula ogenda ku Masaka ku bigere n'okunjoleza engoye. Kati ajja nseemulire ku nju ayoze ne ku bintu. Bimaze ndowooza ba weeks 2 nasembayo nga mpise kali akawala ka wansi kanjolezeeko. Leero boosi bwako gyali. Naye kati alina kujja ne stress already omanyi n'emirimu egijje gyennyini. Omanyi obanga omuntu akulumya n'amaanyi agakola emirimu ewaka omanyi nti bw'oba ne mulamu woyiga ekkola emirimu ne obeera ewooyino y'omukozi oyo mulamu osanga naffe twagikolako obulamu bwaggondera gwe buli wamu gwafuga ebintu nabigonzaamu gwomanyi eri wa brother wo kubanga ne mumaka ge gyali gwafugayo naye ate ababiri tebakimanyi nti gwabafugira amaka gaabwe nagamba nze buli gondaba okumpi nze alina okuba nga nze afuga buli wamu ate buli omu oba n'ensonga ze buli omu oba n'ensonga zange lwaki mwagala buli omu alina paati zazannya karibu. Oh, my sweet moon. Wa ye nga leero okanyambalidde bana sweet ng'onyumye Nkunyumidde. mama munda ndabamu na vesti ya mwami njirengedde gwe togiraba Vesti ya mwami ne mama ng'ogyogeze n'ogejja ebina kyekyo yali omutini ngezeemu ogezeemu stress ki ogamba otya sweeti omusajja nkyamulaba ate akyasulawo nagamba oŋambenga ebintu byeyo kati abyesirikira kati amala ne wiiki nga tangambye ekintu kyonna kansirikeko ningamba oba muwula wange mu stressinga ayinza okuba ali bize omuntu atuuka nakoowa n'ogamba buli kizibu naddukiranga wa muwula wange naye bannaye omaze okulya kamere badde maze okulya ate kacyayi okugyako kacyayi siyinza kagaana naye ndowooza era tusooke tukole kubiriwokko tumale tunywe kacyayi ate nga biki nsaba kunjolezaako ku bintu my sweeti tenyinza ogaana munnaye ndi muwulawo bannaye omanye enjala zintawaanya kati ate akamala okukola enjala nembasa akamala ozikola omanyi saabimanyiira maidi otaliiwo maidi munaye yagenda mu kyalo yali yakomyewo yagambye yadda kwosanca naye yakomyewo taliiwo tannaba era oba tujje tunyumizaawo nga bw'oyoza nga wenkuyambako abula banenze kyovala bankwagala ali ku nkyaya era ezo enkwayuzi zalireeta nja zifubutula naye muganda wo biwanvu jangu tunyumye kanzijeyo naye ne mubyogerako olwo abomba esobolera tebalina kati abo olya mulemi nze alina omukwatamu nze alina omuyigiriza buli kimu wabaawoko ku njawulo naye omanyi tugenda mukolayo akantu akanaamuluma tugenda mukolayo akantu akanaamuluma gwe linda tugenda mukolayo akantu kagenda muluma obulamu bwe bwonna
Banange ne bondeetera katebe. Ne banange nawe obunafu bwakusukka. Banange emirimu gikubadde mingi. Banange gyo mingi. Emirimu miyitirivu. Banange nga neeyanzizza. Ekiri eno kiyitirivu. Mwana gwe tugenda mukola akantu. Ojja kutya. Tugenda mukola akantu. Simanyi. Agezze. Naye muganda kyakola. si birungi mugamba akyuseekyamutegeera. Bannaye tofaayo nze buli kimu ngenda kikola. Ate naneke nkugambye. Akaliwo ate. Tugenda mukola akantu. Naye ajja kwewuunya. Kampizeeko nga nnonya akatebe. Ono yeye omanyi ono yalemwa okumanya muganda wange. Ate nze mmanyi muganda wange bimuteeka ennyo ku bunkenke. Ate munaye muganda wakuwuliriza nnyo. Nagamba ntya? Kati omanyi kyogenda omukola? Tugenda mukola akalibu. Tugenda mugattako. Tutya? Ogenda toyinayo omusajja mulala kwana. Munaye bayitha we bweyogeddeku ekyo. Naye ekisajja bulijjo bambi ekimpipiza. Nga saagala kola kiyitinga ku muganda wo. Kati ekyo kyokka kyekigenda omuteeka ku bunkenke tandika kimiitinga mukyala. Mpulira. Omanyi abasajja bwe beesiriwaza nnyo oba oyagala ye yekka. Tandika omiitinga kwabo abasajja. Obawe ku budde naawe oddeko nga butya. Ajja kutya. Agenda kuterera mulayini olunaku olwo. Naye addeko eka ng'oli yamwaniriza. Addeko ewaka ng'oli yamwaniriza. Naye gwe buli lunaku gwayina omulinda. Mulinda nadda ku macanga bukya olumu nadda. Abamu nno bamanyi n'okuboobeza emmere bambi n'oboobeza. Nobeeraawo ku stress n'ogamba oba omusajja awo baafunye buzibu wadde akasimu mmye n'olinda mmye. Abamu bamanyi n'okuggyako essimu taziggyako. Bambi. Era olumu aziggyako n'omuweereza voice note ku WhatsApp. Naye olaba nze nayomba n'akuvuma naga ndi muntu mukulu ntegeera neesalirawo. Kati n'ekirala omanyi kyogenda omukola. Njagala ogende out. Ogende ng'onyumye. Okomyewo amanye nti okomyewo. Ate kyoba okola toyingira kisenge. Tanyege bunyiizi. Waba kisula mu ddiiro. Ebino bimuteeka ku bunkenke. Kinaakola. Kikyoliko ng'ate wabadde out na musajja. Odde omugambe bw'akwasamira omugaye tondeekaanira. Osule mu ddiiro. Ebino bimuteeka ku bunkenke. Yakisulemu. Jukira agenda n'okusookayo waka odda bukya. Mpulira bibyo. Gwe kyo kimanyi bwe kiruma. Oyo mumanyi bigenda. Ne wampita simufaako ne fula atawulira. Atalibiriiko. Atamufaako. Goli mu ddiiro. Omulage nti gwe obudde tobuyina. Nkitegeera. Atoosirike kuba atoosirike. Ogambako agamba oyombo. Kati gwe tandika kusirika busirisi. Mukubisa empisa. Kituufu. Ekisajja ekyo ate kiri kitya kyo. Ekisajja munaye kirinamu nko kasente. Kati anoosubweyo kyansi. Wakamanyi otya nti ekisajja engeri kale enfaana yaakyo gekipostinga kuba omuntu omugaggane oba yali azikuwaddeko. Munaye akasente mbadde nkyagaanya okukola ki okakwata. Ngamba munaye tomanya we bimbijjireeyo mu maaso omusajja n'akusaba essimu n'alaba bu mobile money nga buva ew'omulala n'akubuuza ate buno munaye mukwano bebi buvaawa. Ate mbamanyi abenzi n'ebbuba. N'ebbuba obitegeera. Lirabika liri ku brother oli mutiirikako butiirisi. Ono ye Kataala naawe. Era awuba. Ono. Ate nja muwula ng'ate ngenda ku magezi go. Buli ky'ongamba kye mbadde nkola. N'ongamba fuuka zolo, kola ki, sirika, n'ensirika. Ono ffala. Ate ntya. Nze mugambi byalina okukola muganda wange mumanyi. Obwongo bwonna yabumalidde ku musajja n'asukka. Nze oyo mumanyi embeera ze bimufuga. Mukyala. Funaki? Mitandika miitinga ekyo kisajja, tandika kukibba, ono boddasula mu ddiiro. Tandika osula mu ddiiro, tomunyega. Muyiteko buyisi. Era mulage ng'omuntu yafunye omusajja. Embeera ekyuke. Asanga otandise otagika obugoye buli.
obumasu ate omulage nti evo oba ofuluma nekubya obusimu ne waba tebankubidde ate olina ofuluma nga tanabafuluma omulage nti kati wakyuse nnyo bino byogenda ku mulimu ssaawa 3 ssaawa mmeka kati stress zikusiibya n'ewaka kati ovaawo emu nesiiwuuka amuleke nga mu nnyumba nesiiwuuka ekizigo nga tekikyanoga munnaye ndi ku stress za musajja kumbe ye ali eri munnaye mu bwenzi bwe anyumirwa nze ndi eno mu munaku yamanyi abo bwe batyo abasajja ambwa tezeesigwa ekyayinza kinkweka kuba namulaga nnyo nti njagala nnyo n'omuwala mulaga nnyo nti ono mwagala saagala amugatteko saagalira ddala saagala era ndowooza ekyo kyayinza okinkweka ku luno tatera kunkweka naye ku luno ayinza okinkweka kuba namugaa tondaganga omuntu omulala tondaganga omuntu omulala oyo gwe njagala kugambye omusajja ndi wano ne stress ziriravuze yampanga sikyalabako nze naggwako oba azimalira ku baani nze simanyi nakumanya naye nti mulage nti okyaliko mulage mbu nkyaliko nkyamufaako nti mulamu we wagambye nti kwoli teweekaddiya kwoli ddamu weekoleko n'enviri kati zitandise okukaddiiranga ku mutwe oli ekitabaddeewo nga maama akaviiri akapya nze asooka okukasiba naye kati enviri zitandike n'okukaddiwako gw'omuwala omuto mukwano wotandikidde kweja emyaka bw'olituuka mu gino egyaffe kyongambye ekyo kanziruke mu kasaaluuni ak'okumpikumpi neŋŋende neetega ekisajja kinamu ku ssente oli agenda okudda nange siriyo osulena mu ntebe ekiki mu ntebe mulage mbu nina gyenva onyumiddwa mula nakomerawo nenjoza ebintu kankomerawo bannaye bakazi bannaye kagende neetege bannaye ate nga tebito birese oŋambye pozi okomawo oŋambye ŋŋende nziruke mangu ng'abasaaluuni tebannaba kuggalawo nati bw'onadda n'ennyumba ojja kunsimuulirako tewali buzibu muula ku magezi gompadde siyinza bannaye kankomewo nzija kale omulabye omuwadde amagezi bambi ate bambi asanyusa adde alina stress naye ng'okkiriza bakiitinga brother wo ngerindaku katono esimu yange enagirese wali njikuleetera oginone kanginone leero sijja kutuma banayize munyumidde kyokka nesaawa ye bambi agerabire ogenda mukubira boba ogenda mukubira oba agire sigwe ŋŋenda okukubira lindako katono bambi saawa ye kati anaddadde sigwe ŋŋenda okukubira ate abuliddeyo ajja kudda kino oyo mundekere nze amanyi wano kye ŋŋenda omukola oli mukazi w'amaanyi olina amaanyi nze nina ekinnemerera mwana w'abandi nemugamba yoza ebintu nze sirina naye kinnemerera ate alina okudda n'abimala n'asiimula n'enju anti kati oneefuula amwagala nti kati mulese agendere mu saalooni halo mwannyinaze Halo. Ogamba otya mwannyinaze? Ndi bulungi munnaye. Ogamba otya? Sigamba. Kyekiriwo. Mwannyina omulungi omanyi nno genfunye? Wangamba. Omanyi nti omukyala agenda tugattako. Sina kindi okuba nga yatugasseeko dda. Olimba naawe omanyi osaagasaaga nnyo olina nnyo olwali. Aŋŋambye yafunye omugagga. Leero luno ofudde. Aŋŋambye bino bibadde ozungatana n'omukwatakwatako ekiro. Tagenda nasula mu kisenge. Naye tonzita nkwegayiridde tomugamba. Gwe labe kinaagenda mu maaso kuba ŋŋambye tagenda kusula na mu kisenge. Nti yafunye omugagga. Wannaye ensinzibu. Magi nkumanya oyagala nnyo ebintu by'okunyumyamu osaaga olimba. Kale nanti kati lindako olabe oba anaasula mu kisenge. Kuba ŋŋambye bw'ava olaba omugagga talina budde bulaba munaku. Eba naye omukazi oyo bannange. Kati gwe lindako nate ŋŋambye mmanyi okusaaga olaba oba anaasula mu kisenge. Kale beera bulungi. Kale bannaye. Naye tobaako ky'omugamba gwe gumiikiriza olaba embeera bw'enaabeera nzija kuba nkuliiramu.
paka lwoli bakwata. Sigenda baako kye mugamba. Nze nja kuba mugamba mpola mubuuze ambulira omusajja lwe beemiitinga nawe bagenda okuwa emiitinga nze nkubuulira ogenda obasange. Kale mwanyina. Nakati gy'alaze kati naye gwe tomukubira kumulaga nti otegedde ekintu kyonna. Gwe linda kirolawo oba anaasula mu kisenge oba anakkiriza n'omukwatako bw'aba agisuzeemu. Kale beera bulungi. Kale mwanyina. Kati oyawoza omwana abandi amwagala oba tamwagala. Nze byannema nabo byannema. Omwana ajja akaaba. Ono ekikulu ntasobola bufumbo ono omuganda wange namugamba tawasa. Talina kuwasa naye abyesibamu. Si bibye se sitayiro ye. Biba bimwokesa. Nze nakiraba dda namugamba. Yamanyi. Omwana tewamulaba nga ali mulaavu kati bunakusaga nti ajja kujja akaaba. Nze nakyogererawo ne ngamba nze muganda wange. Nze alina omufuga. Se kufuga bakazi. Nze bonna abo bannyinaze nga bwe bali bana. Nze abafuga. Nedda nze bonna nati oyina okuba nga nze gwe weebuuzaako oba oyagala okuba naye. Ate nze asiima. N'omanya bulungi w'osinziira okutabula. Kati ono yali aleese nnyo olwalaavu. Kyovula abannyinaze abo njaga nnyo baagala abaana b'abagagga abo tebalina nnyo laavu. Tebalina nnyo laavu yakatijjo ku basajja. Basigala balina obudde bwange ate baba banfaako nnyo. Okitegeera kati singa bawo ono brother ngono gwomanyi omunenenene yazze yali badde akuba bukubi ssimu omukozi we wewaka najja n'ankolera emirimu. N'akuwa ku mukozi we kuba alina babiri kuba tewali kye tuteekamu wabula family ekimala. Naye kati ono omukazi wattu alina ogikola ajja gikola. Kuba muzidi wiikisi 2 nayite oyo najja nansindikira omukozi kati mpulira nswalamukko. Bikuwa essanyu kati owulira ky'okoze okkubira bbaawo oli. Omanyi nti bwaddayo era tebalitereera gwe wooli. Bebamanyi. Kubanga okimanyi nti oba kano kafulumye oba alabye omusajja oba tamulabye wataddewo dda olutalo. Bebamanyi. Jjukira oli agenda sigaza ekike ate omugambe takutta tayogera. Olwedde waba wadde dda olutalo. Nono yennyini omulaze nti kituufu brother waayenda okimanyi. Kati balina kuddayo bayombe. Bebamanyi. Neerawo babeere nga tebakwatagana nanti ekyo nakigati muganda wange talina kuba mufumbo. Kati gwe n'osanyuke. Kyekinsanyusa. Nga bayomba. Nkulabyeko bannange nange kangende. Naye ebintu byolabika oli wabyeyo. Nze oyo bwannemerera sikubira omulala. Balamu bubo. Nze sooza bintu ebisulawo omwezi. Awo njagenda nga njiri emawoteeri. Annange nkulabyeko bbaayo olumu nange ebintu byo binsukkako. Ndayira. Omutwe ne gwetooloola bwe guti. Olina kubanga buli budde oba olina kyobala, buli budde olina kyogatta, buli budde oyingirira ono, buli budde oyingirira oli. Kati hope oba oyagala otuuka ku byentuuseeko olina kweyisa byenneeyisa ndabireko ggwe. Oba oyagala okuba magi w'enkya olina kukola byenkola. Kyogera nnyo bambi. Ekyo kyenkola bw'onaakikola buli muntu olina okubaawo ne ky'obazannyisa ekikuyamba. Buli budde ng'ozannyira ku mitima gy'abantu. Naye ate bwe kirituuka nga abaana bakuze nga naye babazannyisa. Kizibu. Anti kati mmanya solution n'embikola mangu. Ekibonyaabonye abo bazadde baabwe butabakolerera. Kati gwabawo bakoleredde. Abange ndi mu bakolerera. Era wabategekera n'abasajja bali bakwana. Abasajja tebalina bastressinga era nkula nkibagamba. Nkusabire ndakubanze mmanyi kimu nti buli kyokola munno kirina engeri gyekikufuukira ne kidda. Ate awo olinga akolemye. Sikolimye tunyumyamu nga omanyi mukwano gwo. Omanyi kati gwe nakufuula nnyo mukwano gwange naye olabika oyagala kuyingira nnyo munda. Osukka. Akamanyiilo kakoze. Kakuze. Kale kangende. Kale mukwano. Naye nga bwegambye kama. Naye nga si kibi. Essaawa ya mulamu. Essaawa ya mulamu wange. Njagimuwa nga akomyewo. Ye nga nnungi. Bino alina kubiwanzi.
maama naye ayogera niweebuuza lwaki nakawombe yakukyalidde akaala kaagala nnyo okwefuula akaakabi mu bulamu bwange naye tekamanyi nti oba nze ndi mukoowu ndowooza nako nja kukafuna kyenkalumizaamu nja kukawaayo omuntu omu akannumizeemu kalowooza nze ntudde nze situdde ndowooza kankubira ono mugambe ggwe ssebo ndowooza nkwaniramuko oyo hope akakasenti naye nange siri mmere asaaga mwanyinaze ogamba otya omwo omulungi ndi mulungi munaye olaba otya nga tukwanye kino ekihoopu kino kikwano kyange ekihoopu lwaki tokikwana bwogambye muganda wange njagala okinkwaniremukko ate twefuule ntuli nnyo nakyo mulaavu kuba ndala kyagala nnyo okwefutwala nti kyakabi nnyo ate nze nina obuzibu ngenda kuyita ewantu ngenda kuseetinga kacyayi okinkwaniremukko kino kikola ku tv njagala okinkwaniremukko siina buzibu naawe ogenda kujjawo weesunye ekikumba kiri nakutegeera kiwedde ebyo nyo enagala nnyo saaga kiwedde ekyo werindi angenda kuyita enkyakka kyayi nkiyite kale kansooke mpummulemukko ngende neebakemukko njiye omutwe bwe tunaakigamba kale naye gwe beeramu saagala ontadde mukiba omanya ndi mu sisitimu kati gwe linda gwe tegekawo obutegesi okuba genda kugula ngoye empya genda ozigule tewali mutawaana nze ninze essimu yo engamba wano ompe location kiggwe nze ngenda kuseetinga kale kale